abayitira ko mu America nga balina ekirowoozo ekijja mu Uganda n'abatuuze ba America abali mu Uganda ne bategeeza nti Uganda ekitadde ku mutendera ogw'okusatu ogw'obuwabuzi mu ntambula n'empangala z'abannansi ba America nga bageze mu kitundu kyonna eky'ensi. Mu nzivulula America newankubadde na buli nsi n'okubanga ewabannansi baayo obuwabuzi buno olw'okuba nti mu Uganda bambasada baffe ne gavumenti yaffe tebatera kuwabula bannansi naye amawanga agafaayo ku bannansi baago gakikola okusinza kunoonyereza n'obukesi n'amawulire ge gaba nago ku nsonga ez'enjawulo. Emitendera giri ena America kwetera okupimira ng'ewabula bannansi baayo. Ogusooka, ogw'okubiri, emizibu emitendera egiraga nti ensi n'ekitundu ekyo kirimu akatyabaga gwe mutendera ogw'okusatu n'ogw'okuna. Kati Uganda yateerebwa ku mutendera ogw'okusatu mu kulankinga n'okuwabula abantu era nga gutegeeza nti nga tonnaba kusalawo kujja Uganda sooka okirowoozeeko. Nga tonnaba kusalawo kujja Uganda sooka okirowoozeeko. Bwe weesanga nga toyina busobozi owulira kyankizo nnyo okuba nti ojja bw'oba otuuseewo bino byegendereze bikulu nnyo. Gwe mutendera gwe twagenzeeko mu tribal advisory ey'eggwanga eri America. Mu advice America gye yawadde bannansi ba America ffe wano mu Buganda ne mu Uganda njagala okukateeka ku record bagamba baba babuulira owaabo obwo nga naawe ow'omunaku amatu okola ki otega. Ekitegeeza nti America bye beetegeezezza bannansi baayo naddala byokwerinda ne mu Uganda ffe tulina obukakafu nti bannansi abawangalira mu bantu abalina okufuna obukuumi eri obulamu bwabwe n'ebintu byabwe n'empangala yaabwe era be twandiyagadde nnyo babeere balamu. Kati nga ffe opposition kwe kuvaayo tulambike n'okujjukiza bannansi nti bannange twagala ng'Abamerika bwe bawadde amagezi okutaasa obulamu bwabwe n'empangala yaabwe nammwe mugatwale kubanga teri agenda bibagamba era kwekozesa guno omwagaanya kubanga ministro yaffe ey'amawanga amalala embasa zaffe ne badiplomasi baffe oba bambasada baffe okuva emyaka 10 mabega tebavaagayo na kigambo kiwabula bannansi ku nsonga yonna kati buvunaanyiza bwaffe nga opposition okuvaayo okuwabula bannayuganda bassebo ne bannyabo bannansi ba Uganda ne bannayuganda mwenna tubasaba okukozesa obwegendereza n'okufaayo ku buwabuzi bw'okuba abeegendereza mu mpangaala yaffe ennaku zino oluvannyuma lw'eggwanga lya America okuvaayo ne tuteeka mu mutendera ogw'okusatu mu nsi zeetandiwabudde bannansi baayo kujjamu olwa ensonga ez'enjawulo ze yanokoddeyo. Eggwanga lya America mbye zaanokoddeyo ebyobulabe ebigenda mu maaso mu ggwanga era ebisobola okukosa bannansi baayo nga bazze wano yanokoddeyo ensonga y'ebyokwerinda ebinaabuuse okwerinda n'obukuumi eri bannansi n'eri abantu kukendeddeko. Yanokoddeyo ebikolwa eby'obutujju. Yanokoddeyo ebikolwa eby'emisango egy'okukozesa amaanyi oba zibayise violent crimes. Yanokoddeyo okutyoboola eddembe ly'obuntu ng'okutulugunya, okuwamba n'ebirala. Yanokoddeyo okutassa kitiibwa n'okuyisa olugaayu mu nfuga ey'amateeka. Bye bimu America byanokoddeyo ebigenda mu maaso mu Uganda ebiteeka obulamu bwa buli munansi wa America asuubira okujja mu Uganda n'alimu mu katyabaga. Naye okutyoboola eddembe ly'obuntu, okutulugunya, okuwamba kikosa ne waba munnayuganda. Y'ensonga lwaki tugamba nti ne bannayuganda mutwale ensonga zino nga nkizo. Eggwanga lya America lyavuddeyo ne lirambulula nti eyeesanze nga talina kyakukola ng'azze mu Uganda
obanga asangibwa mu Uganda yegedereze bino wammanga ekisooka totambula bwomu totambula nga tutegeezezza ku munno wawe ebifo byotagenda mu twewale ebifo emu ebyo ebifo ebyo byolukale twewale enkuŋŋaana ezimu bweziti ebya Amerika yavuddeyo nebirabuleti nga ngewabula bannansi baayo okufaayo ku kwerinda kwabwe twagala okutegeeza bannayuganda mwenna tugoberere obuwabuzi bw'eggwanga lya Amerika naddala ku mpangala yaffe n'ebyokwerinda byaffe n'engeri gye tutambulamu naddala kubanga tulina okukakafu nti Amerika erina obusobozi mu nkola ey'ekikesi enkola eyakinnamagye n'enkola eya science n'enkola eya satellite n'enkola nti erina abakesi baayo mu ggwanga Uganda okuvaayo n'ekifaananyi ekituufu kukigenda mu maaso mu Uganda tetubuusabuusa nti erina obukesi n'obusobozi mu kikesi ate esingako Uganda kubanga mu Uganda ne tuloopa omusango tebafuna conclusion naye banoonyereza balwawo mitini nnyo gyoga nti baguggusizza naye Amerika okunoonyereza kwabwe kye kyebavuddeyo nakyo siwaga kutegeeza bannayuganda tutwale obuwabuzi Amerika bwe yawadde bannansi baayo ng'obwenkizo okufaayo mu mpangala yaffe. Ekyewuunyisa nti gavumenti ya Uganda we twogerera Amerika yogera no ku ddembe ly'obuntu naye bwe twogerera nga gavumenti ya Uganda ne Ministry ya Foreign Affairs emabegakaawo baagaanye era baalemwa okuzza obuggya endagaano ezikkiriza ebitongole ebimu eby'ensi yonna okukolera wano ng'ekitongole ekya eddembe ly'obuntu eky'amawanga amagatte oba United Nations Office for Human Rights. Mujjukira kooti ne bwe twali twakava mu kalulu ka 2021 National Unity Platform ng'ekulembera President Kyagulanyi twavaayo okutwala petition yaffe oba ekiwandiiko ku UN Office Kololo era wabweru abakwata mbundu ne batukuba emiggo kubanga nange naliyo kubaali bawerekedde President Kyagulanyi. Kati UN Office ekitongole ekisumbulayizibwa ku ddembe ly'obuntu mu nsi yonna n'okulondera eddembe ly'obuntu kyammibwa endagaano y'okuzza obuggya enkola entambuza kye ebiri mu ggwanga lya Uganda era kyaggaddewo. Seetaaga bajjukiza n'ebitongole nga DGF ekyali kiyamba okunyweza civil society oba ebibiina by'obwannakyewa nga kyekiteeka nnyo n'amaanyi mu Justice Law and Order Sector oba JLOS okuwagira pulogulaamu ezisinga era nakyo kyatatakanyizibwa mu ntambuza yakyo olwa gavumenti ya kuno okukiteekako obukwakulizo n'okukiggala we twagendera mu kalulu. Kati ebitongole bingi eby'ensi yonna ebigaddewo neiva mu ggwanga lya Uganda n'ebitongole bingi ebiva mu ggwanga lya Amerika ebiranze mawulire nti bigenda kuggalawo mu ggwanga lya Uganda oba olyawo ngaebyo birina services zandibadde ez'enkizo eri abantu ba Uganda. Ffe ng'opposition tutwala era tukitwala nga nsonga nkulu era tukyekenneenya era tutwala tuteeka omulamwa n'obulaka ku kukanyolagano ne akaliwo wakati wa Uganda n'amawanga abalala nti enkolagana ya Uganda n'amawanga amalala eri mu kaseera kakatu naye wakati w'embeera eyo yonna naye ate tulina okufaayo ku bannansi aba Uganda kubanga bba abali mu gavumenti ebimu bisobola okutabanyiga naye ate nebinyiga bannayuganda era tutunuulira era tutwala tuteeka enkizo era tutunuulira erisa okaliriza ku bumu ku bukwakulizo amawanga g'ensi bwe gatandise okuvaayo nabwo ku ggwanga lya Uganda naye nga buyinza okuvaamu obaolyawo n'obukwakulizo obusobola okukosa obulamu n'empangaala y'abannansi ba Uganda wadde tetwewuunya naye tuvumirira obulagajjavu mu nkwata mu nnyanukula ne mu ngonjola y'akanyolagano kano wakati wa Uganda n'Amerika wakati wa Uganda n'amawanga abalala engeri gye kakwatibwamu gavumenti ya Uganda ne Ministry ya Foreign Affairs obutafaayo bwayo simanyi oba mumwali mulundeko eddoboozi lyonna oba ekiwandiiko kyonna oba pozisoni yonna eweebwa Ministry ya Foreign Affairs ya Uganda oba ambasada oba embasi yaffe yonna mu nsi weri oba gavumenti ya kuno okujjako oluusi bwe tuwulidde Mwai Museveni ng'abala ataku mikolo naye mu nkola eya diplomasi mu nkolagana y'amawanga n'amawanga
tuwangalangala North Country oba ensi etalina access kumayanja tuwangalanga ensi etunulanga ensi ekyakula ensi ekyakula newankubadde okusomozebwa kwe tulina tuba twekanga abakyali ababega ennyo tosobola kuwangala nga tokolaganye na mawanga malala musobola okufuna obutakkaanya mu ndaba y'ensonga neggwanga gundi oba n'amawanga amalala musobola okufuna ensonga nga muziraba mu ngeri ya njawulo naye omulyango gw'enteeseganya omulyango gw'okuwulizaganya n'omulyango gw'okulaba nti mutegeeragana gusigala mu ggule tetunalaba kikolebwa gavumenti ya kuno okulaba nti waliwo entegeeragana n'empulizaganya n'amawanga g'ensi wakati w'okuba nga vudde n'ensonga nnyingi ez'enjawulo olwo omugaso gw'aba ambassadors omugaso gwa foreign affairs era ba minister basatu minister jejo dongo oyoze simulaba nga mu parliament tajja ba minister abalaba tetubalaba kati abannansi ba Uganda abamu nga bagenda okukosebwa ku bino ebimu n'obolyawo olw'obukwakulizo obuteekebwa obuyite sanctions ku Uganda ani agenda okuboogerera y'ensonga lwaki ffe nga opposition era nga minister w'ekisikirize nvuddeyo first of all ku lw'oludda oluvuganya okwogerera bannayuganda n'okulungamya nti n'ensi ne weziba zifunye obutakkaanya mu ndaba y'ensonga zirina okuggulawo omulyango gw'enteeseganya n'okuwulizaganya tusobole okuba nti tetubeera mu kaseera nga twefudde ng'abasobola okuwangaala nga ensi tetukwatako n'ebigera mu maaso mawanga amalala tebibakwatako bassebo ne bannyabo mukimanyi nti bannansi ba Uganda bangi abawangalira ebweru n'abawangalira mu ggwanga lya Uganda ebimu ku byanokoddwayo eggwanga lya Amerika bisobola okukosa ne bannansi ba Uganda kubanga nga Amerika bwe yafudde ku bulamu bwa bannansi baabwe naffe twagala bannansi ba Uganda babe nga tebatulugunyizibwa tebawambibwa tebasibibwa wabweru w'amateeka nga eddembe lyabwe ly'obwebage liteekebwamu ekitiibwa n'ebirala y'ensonga kitugala bannayuganda nti abaffe obuwabuzi bwa Amerika naffe tubuggyemu ebitugasa ku bukuumi gye tuli n'okudimandinga nti kiki ekikolebwa gavumenti ya kuno okulaba nga wabaawo enteeseganya n'okwogerezeganya n'ensi n'amawanga amalala newabwe tetwewuunya kyakusatu nti ebimu ku Amerika bye yavuddeyo nabyo ng'ewabula bannansi baayo nti Uganda ya bulabe gye bali bye yakoonyeeko naffe ate ebimu bingi bye tubadde tukoonako nga opposition ngamba nga ensonga y'enfuga ey'amateeka oba rule of law ensonga y'okussa ekitiibwa mu ddembe ly'obuntu ensonga y'okussa ekitiibwa mu democratic governance obukulembeze nga bannansi be beesalirawo n'ensonga endala eby'opposition ebadde ebyogera ebbanga ddene n'okutuusa kati era tulowooza nti byankizo era nsonga za mulamwa bassebo ne bannyabo nga minisita w'ekisikirize w'amawanga amalala era ku lw'oludda oluvuganya gavumenti nga tutwala mu maaso ffe okuwa n'okulaga enkola entuufu ensonga gyezikwatibwamu naddala mu nkolagana y'amawanga n'amawanga tugenda kwongera mu maaso okuba nti tutunuulira ebigenda mu maaso mu nsi tugendagenda mu maaso okuba nga twekenneenya ensonga ez'enkizo n'ebirowoozo ne positions amawanga g'ensi ze gagenda gavaayo nazo n'okwekenneenya ebigenda mu maaso mu ggwanga lya Uganda era ku lw'obulungi bwa bannansi bannayuganda tujja kugenda mu maaso kubanga twetegereza ebigenda mu maaso ne mu Uganda ne bweru w'eggwanga era tutegeeze bannansi n'okubawa obuwabuzi buli we kiba kyetaagisizza of course bw'oba ogenze ku site za gavumenti ya Amerika oba embassy ya Amerika osobola okusangayo link ekuwa mu bujjuvu by'osaanye okwewala n'engejozi okwangalamu the precautions ez'enjawulo naddala kukwerinda bw'oba weinteractinga mu ggwanga Uganda oba oliawo ne mu mpangala yaffe naddala ku by'okwerinda by'abannansi aba Amerika ali naffe bye tulowooza nti era kyagizo okuba twogera ne bannayuganda kubagamba kibakwatako kubanga Amerika erina obukesi obusobola okumanya okufuna intelligence ku butebenkevu bw'eggwanga obw'ekitundu kyonna mu nsi yonna mwebalire ddala.